tukena ke Nambole ewa tumweba the good friend. Nambole chikuru lero. Babam bam. Very smart. Na wandi wande mjozi kwa Uganda cranes. Gena masu tumulile. Chechiri yeyo. Ok mbavuza haka watulawa kusol TV. ISP dinkuvuza haka unakorua lero. Katisha tuko yamba de kalunji na haka angendoza na kalunji. Unakorua kutano. Lwa lero vukosi wana Uganda banji. Vete kedoku banga bagendo kubira Nambole. Kumupira ogwa FIFA World Cup qualifiers. Ogwa Uganda versus Botswana ogenda kubera okusawemu na yinga ebugu muli amanyi nnyo boita mu kibuga Kampala atebo tuka wano mbitundu ebyawa nechireka Nambole boyogerere na walala ebugu na wedi nnyo batugambye nti ebitundu ebyawa no amahotela agasinga gasuzenga agajudde abantu beno betekedde okujja ato kulaba ku mupira guno mpira guno of course omugenyo omukulu okusinzira ko a right honorable speaker onako regulo yategeza nti yabadde informed oba minister w'ebyemizano yamutegeza nti omugenyo omukulu agenda kubeera a general Mhozi Kainerugaba atenga abantu bangi nnyo basibye bagula ticket wali okufufa house n'ebitundu ebirala nenga wano wetuli atuli wenyini oyinza okugamba Kireka bweyogere Nambole kubanga bwetuli osobola okulaba view ekisaawe kya Nambole oba Mandela National Stadium awagenda okubeera omupiira guno ngenda kubanga ntambulamuko katono nga bwe mba nnyonnyola bingi ebyakyusiddwa abingi ebyakyusibwa ekisaawe kino mujjukira nga tebana bakubanga baddamu okubanga bakiddaabiriza kyaliko of course ebintu bingi ebyali bikyetoloddeko naye saawa zino wetwogerera n'amakuba agamu gonna baagaziba olwokuba nti abantu baali bayitamu munda kasaawa zino okuyitamu kizibu so munzikirize ngenda kubanga mbatambuzamuko mpola mpola ansobole okubanga mbannyonnyola naye nga wano wendi osobola okubanga olengera view eyeri bweyogerere ate n'olengera ne wano wansi ku roundabout bwoba ogenda wali ku Mandela National Stadium so munzikirize nsobole okubanga nsimbulamuko nga bwe ntambulamuko n'okubalaga ekifaananyi nga bwe kiri ekisooka kansokere abantu abajukira awali bus za pioneer azabiranga awo wansi mu parking na isa wazino wetuogerera amujukira twabalaga koko emboze eyo nga speaker wa parliament alagidde nti bus ezo zijibwewo kubanga abakungu sako n'abantu abagenya abalala abandizo kubanga balaba omupiira eginaabeeranga Nambole nga kizibu nnyo ate okufuna parking kati parking ezo ezireserved awabeeranga bus za pioneer kati awe bagenda maaso n'okubanga baba parkinga naddala abakungu abana abazikulaba omupiira so kati wetuogerera bwoba otunuulira ekifaananyi ekiri awo ayo step kuliko ng'ebisaawe nga bibiri bwaba wetegereza awo bus za pioneer baazijjawo era nga webagenda okwera parking ezimu ekyokubiri bwe nkulosinga n'enzira ku side eno awo wolaba ekibangirizi ekyo kirimu aga amayumba ge mulaba kati aga amayumba ge mayumba oba oyinza okuziyita quarters eza abasirikale aba UPDF Engineering Brigade abadde bakulemberamu omulimu ogw'okuddaabiriza ekisaawe ekya Mandela National Stadium oba ekisaawe kyaffe kya Nambole so kati ezo ennyumba z'olaba be abadde bagenda amaaso n'okubanga bakola omulimu ogwo era nga bw'otunuulira saawa zino ekiriwo ab'ebyokwerinda olengerayo motoka ya poliisi bana ababeera waggulu nnyo aba antiterrorism abalabika nti tebabeerawo obutujju bwonna batuuseyo dda abootuuka wano mubitundu ebyekireka amagye olwedde badiployinze dda abootuuka ku nkulungu ez'enjawulo zonna badiployinzeyo dda ati kyekifaananyi kyogenda maaso n'okubanga olaba era nga munda awo wabeeramu obuyumbayumba obutonotono naye saawa zino wetwogera tewali muntu wa bulijjo alimu okugyako abo abajasi aba UPDF Engineering Brigade abadde bakulembeddemu enteekateeka ey'okulaba nti ekisaawe kino bakiddaabiriza ekirala bw'otunuulira ku main gate main entrance ng'ogyeko twali twamanyira agate eyeereera ebeera eri waggulu wennyini ng'oyingira ekisaawe kyennyini naye kati bw'otunuulira wano wansi nga ku roundabout eyo main gate esookerwako kati omuntu abajja manya checkpoint esooka egenda kubeerawo wansi w'olaba gate ey'enjeru bw'oba oyingira era bw'oba wetegereza bulungi nnyo waliwo n'abantu abatonotono abatandise kubanga babeera awo waliwo checkpoint waliwo abasirikale abayimiriddewo n'amagye okulaba nti buli muntu ayingira so long as oyina ticket awo ojja kuba oyingira naye saawa zino wetwogerera bw'otunuulira awo abantu batandise dda okuyingira
botunira kulene mu etwala abantu batandiseda okuyingira enambore okubanga balaba mupira guno mpira guno of course genda kubira okusawa ngemu nayo of course olebugumu eri abantu abagala okujjo kulaba mpira guno abatandiseda okubanga batu kali echi tifana chogena maso no kubanga olaba awalu leni biri aba MTN of course MTN balangana fina eba amazo kubanga bateka tia drops zaabwe abamuko bagenda kubanga bateka mupira guno ensimbi nenga neba na Uganda no batandiseda okubanga baja so no wansi kuround about wembade nkulaga ntuwona bamazo kubanga baddabirizawo chenzo okugamba chiringe chisembayo nti waliwo amakubo getwakozesanga okuyita munambore ngogenda eri ekireka ngogenda ekireka bobova ebyogerere obaboba over side yene ekireka ato obogenda side yeri nga ku jokers kataga amakubo gona bagaziba chewacha ali motoka yona ekirizibo okuyita munda atende fulumireri nedda zona oyina ku either okuyita ekireka boyita ekireka nowe tololo eri ku jokers oba botuke boyogerere oyina okukirira eri ku jokers naye amakuba agayitanga munda awo tosobola kubanga oyitawo kubanga gona bagaziba olwokuba nti kati bakkiriza motoka taxi zayitangamu mujjukira basi za pioneer zayitangamu naye kasawa zino wetwogerera atewali motoka nemu esobola okubanga ekirizibwa okuyita munda okujjako ezo ezabakungu kati kyekyo kifaananyi kyetwagadde okubanga tubasigirako mpozi bwe mba nkulosinze esobola okubalaga side eno ate awali Northern Bypass in a roundabout ye nyini mujira babajidda abiriza bateka mu emiti era bwe botunne ekifaananyi ekyo nti kati olwo olugudo lw'okwata oba ogenda tutuukira wali mu bitundu ebyekaleerwe awo beeyongereyo ebitundu ebirala Entebbe Express n'awalala naye nga in roundabout jukira yali nzibu nnyo nnyo naye amakubo gonna bagaddaabiriza bulungi nnyo emiti girigenda maaso n'okuba nga gikula era nga wali mu maaso ate we wali stage awali taxi ezigenda ebweyogerere taxi ezigenda ekaleerwe taxi ezigenda ebwayise n'okweyongerayo paka ebusega nga bw'olaba oluguudo olwo era nga nawo enguudo zirabika bulungi mpozi ekirala ekisembayo bw'oba totunulira bw'obeera wano vyu eno gy'olaba oba osobola okulaba factories n'amayumba agali ebweyogerere wano awo wona w'olabira ddala ekifaananyi ekyo nti osobola okubanga olaba vyu yonna enambore ate n'okwetoolola wano wenyini kireka bweyogerere n'awali ekisaawe kino SPD n'omulabi waffe ali ku Soul TV kyekyo ekifaananyi kyetwagadde okubanga tubalagako of course tiimu yaffe werinnyo tugenda kubanga tubaweereza updates naye ng'omuntu yenna ayita wano manya nti ebyokwerinda byonna binywevu ky'oba olina okukola kwe kubanga ogondera amateeka ate n'okubanga osabira Uganda tusobole okubanga omupiira guno tuguwangula ate tusobole okubanga naffe tweyongerayo oba oliawo tunaagenda naffe mu mupiira ogw'ensi yonna ogwa World Cup Godfrey Tumwebaze nkoze ne Eddie Nsubuga ne Peter Bunyas njagala munzikirize nkulosing enzireyo mu studio amugende maaso n'okubanga muweereza naye nga mbajjukiza ate ffe tugenda kusula mu kusaba okwa overnight olunaku olwaleero omusumba yatugambye tujje n'ebitabo byaffe ebyokukolesebwa tusobole okubanga tuwaayo embalirira zaffe mu maaso ga Katonda kamba sibulye wano SPD ogende maaso n'okubanga oweereza kibi nnyo kibi ne tukola ebintu ebirungi fenyini ne tubyeyononera this stadium looks beautiful twebaza tumwebaze ne kamera personnel bobade nabo batulaze viyona ate nga tebabade na drone ne wonna walabika bulungi theka green itself standing out tewaliwo congestion yonna ne ate nabiwano kurawunda gambye ate gwe notugamba nti sibanyire ekubo likutwala Entebbe Express nedda erikubo bove nambole likwate butelevu ogende kanani baalikola bwe batyo nti bove nambole ogenda ke kanani n'osaba igenda ku expressway round about ye wandege ebwayise nogiyitako vaako gende kanani ogende osabe omupiira olugwa leero tugende mukusaba era tusubira upsage y'abantu bangi nga bayingira ng'omupiira guwedde bave kanani bajja okusula mu prayers bakere nkya badde ebwabwe tukugamba kibwaki nkaali atulaze round about yeweyogerere eri ku kisaawe ky'enambole ng'abagayi bali muli mwe batambulira basaatuuka badde eno badde eri omuddu bwe mugusimba KCCA omuddu bwe mugusimba UPDF omuddu bwe mugusimba we request nti bwe tukutambuliramu mutukwate ne tugenda tusiba tukaba Rwanda nungi Rwanda mbirivu Rwanda nsufu maama green yomu gwe tulina
enkuba bagifuna nga batugifuna omuntu otukusimba nga babagusimba ogwaffe tugutambuliramu ne tugusulamu obuveera ogwaffe ogwabo tebagusulamu buveera tebagutambuliramu bagurespectinga government installation ebira respected. What happened to us in the favor of it to be fuck? What happened really? What happened to Chabachi? No. To take Okuzukuka, Kagurini covered the Kalabisa wound, never funny coming as the balancing of it umbrella, even at this time, early morning. A several much Korabachi, Marie Zabachi, Rava Korabatia, enough for what you would do to Tambrida. Backwardness. Now, Masumerji Trasumer. Fabasumina Masumraga Kiras. Fabasu mina masumira ga class gasanda primary school eringe kaga February 2 tetubikola tetubita mu muddo. Okay, up country ani arwedo mulala omumpe